nze akaliro kawulira oba munange tokawulira tuongere mu deize nga wali wame nga wali wafukira nasi we kizibu esawa yoralero rojukira ebigambo bya nasi wabiyayogera rojukira anti nasi wayabala bulanti omukazi oyo yajja ku mission nga gweke nnyini munange gwe yakuza omumwa muwanvu ogwa kusongola ngo gama anti yatayagaliza muganda we olwokuba tendo akomye omumakage timu byono nasi gaza Gather, we have a meeting. Kubanga Daisy, ani yali amanyi nti asobola okujjukira ebigambo bya nasi wa byabagamba. Bannange nasi wanga yabagamba nti omukyalo ono yakomawo ku mission. Naye nga munnange tebawulira. Anti akanaafa tekeekubira ng'ombe. Nasi wanga yabalabula n'abagamba tendo. Ekisingira ddala n'okulumya omutwe kwe kubanga omuntu eyabagamba ng'amanyi bulungi tendo. Nga bano tebamumanyi, oli amumanyi ky'asobola okukola ne ky'atasobola kukola. Era nze nsuubira eno famire yali ayina okuwuliriza nasi wa olw'ensonga even from season 1 nga nasi wagamba muzeeyi kibirige nti munnange tendo oyina okuba ng'omwegendereza tendo ali awo naye ng'aliwo ku mission tendo mukyala mufumbo tendo alina omusajja we naye nga munnange bawuliriza nga tebawuliriza essaawa y'olwaleero tendo ekyamuleeta amaze n'akimaliriza naye nga ne Daisy yewera agamba togenda kubanga otwala ebintu bya kitange unless bagenda kubanga baziikako omukufe njagala mbuuze Daisy agenda kukola woche agenda kukolera kitendo okubanga essaawa y'olwaleero tendo watugamba nti ebintu muzeeyi kibirige yabimuwa omwana ono ayina olukisa olugaana ekyokubiri amugambye n'okumugamba okumanya tendo teyeerya ntama amugambye nti mmwe abaagala okufulumya nze ate nze ayinza okuba ng'afulumya mmwe naye bannange abantu lwaki mwagala ebintu by'abafu imagine n'otta munno olw'ebintu nga naawe ogenda kufa bakusimireko futi 3 weziti ebintu ebitisiza munno ng'ogenda kuba ng'obireka ku nsi lwaki abantu bali so heartless like this naye nga nze omanyi bagamba tebasalira mufu musango naye nze omusango ngusalira mwami kibirige olw'ensonga nasi wa yamugamba lwaki yali ayakuba akadde ennyuma okudda ewa ttendo anti baatugamba nti akadde ennyuma kassa finally era kamaze ne kassa mwami kibirige the same time n'abaana ebintu byabwe bigenda kuba nga bibatwalako kubanga ttendo Atugambye na nyumba kibirige yajimuwa na muwe takali emiti yana na atakomoko munnage na muwane apartments. Can you imagine? Atena atakomoko na gama ntiebio bao ya bimuwa mungulamu. Chitegeza chinti ye mchala mufumbo era bakola civil marriage ne mwami kibirige nti bali n'okubanga bamuwako ne kubintu ebirala dati. Bye yaleka ekisinga okwewuunyisa omufere yeewoomereza Alex ebintu bimusobedde. Alex, tamanyi kiki kyazzaako naye nga kino kigenda eri abantu oba kigenda eri abasajja abakuba akadda nnyuma nammwe mwennyini abakazi abakuba akadda nnyuma tomanyi kiki omuntu oyo kiba kimukomezaawo mu bulamu obwo bangi baba bakomyewo kubanga akusaanyaawo wanga kisinga kibirige yasigala ne nasi wakozi nasi wa ye muntu abaddewo nga talina kintu kyonna kye yeetaaga Naye nga munnange kibirige ng'ebyo byonna takyabiraba anti ng'amanyi kimu ttendo nti nze ye gwe mukyala gwe nayagala kaakati gwe wayagala yakututte emagombe n'ebintu byo agenda kuba ng'abitwala nze nno ntunuulira kano ka Daisy ne neewuunya Daisy baamulabula Daisy ng'agamba kintu kimu Nasi wa olina obujja nasi wa olina obujja era ttendo akomyewo mu makagwe kwate kkubo obeere ng'ofuluma Kye kino kye nabagamba nti toyingiranga mu ntalo z'abantu bakulu kuba kati neewuunya Daisy agenda confessing atya nasi wa amwetondere ku ebyo byonna ebigambo byabadde ng'amuvuma kubanga ekituufu kiri nti Daisy kyatavumye nasi wa ku nsi kuno nga tekiriiyo kye kino kye nabagamba nti sometimes osirikako nze nno mbadde njagala nnyo Louis engeri gy'abadde akwatamu ebintu bye Louis akajanja akamulimu ak'okuyomba akokola ki yali yabikomya nga yakula nga essaawa eno afuuse like
Omukyalo omukulu ng'ebintu abikwata n'obwegendereza, naye ekisinga okwewuunyisa ku Louis mukazi wattyo, agamba ebintu bya kitange, obadde okimanyi nti ebintu taata yagenda okufanga ebintu ngenda okukebera bwe bibeera nga tebiriiwo. Olowooza ani eyatwala ebyo ebintu? Era definitely Tendo. Naye Louis agenda kulwanirira atya emmaali ya kitaawe okugiggya mu mikono gya Tendo, kubanga ebintu si byangu wadde n'akatono. Eyo nga tuvuddeyo ewa Namutebi kaawedde mudda. Namutebi munange Jerry ategedde buli kimu, era nga Jerry amugambye kwate kubo ogende eri bbaawo. Kino nno kigenda eri abaana ab'obuwala, bannange tulekerenga awo okusiba embuto abasajja abatali bannannyinizo. Ate n'ekyokubiri, actually ne Namutebi tetugenda kumunenya nnyo olw'ensonga singa mpiima yakkiriza yandibadde bino byonna tebyatuukawo. Naye mpiima engeri gye yali yamuvaamu nga mukazi wattu talina optioni ya kukola ki, ya like nga talina waakubeera, essaawa y'olwaleero Namutebi bamukwatiddeko ekkubo ne bamukwatiddeko ebibye ne bamugamba genda n'ebbaawo. Naye ekisinga okwewuunyisa, omusajja azze nga yeewanika yeesoma kiki nga bwe yafuna ssente nga wazze okunona mukyala we, ye Jerry okumugamba kwata ssente zange ze mbadde nteeka mu mukyala wo ozinsasule, njagala akakadde kamu emitwalo 300. Okumanya mpiima taswala naye ng'aswaza buswaza, agambye nze nnina emitwalo 300 simanya mu 2,200. N'otunuulira mpiima ne weebuuza, tugambe nti ebbanga lyonna zeezo ssente Jerry z'abadde alabiririza Namutebi, ne katakomoko ne kateekako ne kagamba nti simanya nakusabanga mukyala wange nga towulira, omukyala gwazze ng'olubuto lwakula dda. Bwe buno obusajja obugaana okulabirira abaana baabwe, obugaana okulabirira abakazi ku graduation ne kavaayo nga kazunza otupale nti munnange ono mwana wange simanya kampe ku speech. N'okatunuulira no ne weewuunya, ate nga ne kano kalowoozo kange kagenda eri abaana ab'obulenzi. Waba ofunisizza omwana wa munno olubuto, lwaki oba oleegaana? Ekyokubiri, lwaki oba omugamba nti sirina wakukuteeka? Ky'ova olaba bakyagaba nnyo embuto zammwe, bakyagaba nnyo embuto kubanga temwagala buvunaanyizibwa. Kuba nkati neebuuza mpiima, we yagamba Namutebi nti sirina wakutwala, nti genda weeyiiye, wa gye yali amusindise? Lwaki tebeeyiiya bonna nga bali ku kkubo? Lwaki tebeeyiiya? Nkubamu pikicha nga Namutebi yali afudde, mpiima yali agenda kubanga abanja mulambo. Sijja kugamba nti supportinga Namutebi ekintu kye yakola okusiba Jerry olubuto si kirungi wadde n'akatono, because nange ndi maama ate nzadde abalenzi. Oli okukuliza olubuto n'akukuliza omwana atali wuwo si kirungi, naye ate Namutebi yakikola lwa mbeera ng'omusajja amuvuddemu nga n'ewaka wennyini bamugobye, naye sigamba nti yakikola ayagala. Singa mpiima yamubeererawo from day one nga bamugobye, namugamba oba kanfune wa mukwano gwange mba nkutwalako obe w'omuntu wonna nsooke neesettinge mukyala wange naye tunaba tupangisizza kayumba nga temuli kintu kyonna, nja kujja mbeere nga nkunona, naye sooka oswamireko wano. Naye ggwe wamuleka ku kkubo, wamuleka ye agende ku street, kati singa ebisajja ebiri eyo byamurepinga, singa byamutta, wandibadde osabaani omwana? Bannange waliwo abantu b'otunuulira ng'oli selfish. Nina obusungu olw'ensonga kino kya happeningawo ku mukwano gwange, omusajja n'amwegaana n'amwegaana n'amugamba nti olubuto si lwange, omwana we yazaalibwa ng'afaanana omusajja, n'alyoka asinika ebinnyo nti omwana wange. Lwaki mwagala okubakuliza abaana? Lwaki mwagala abantu ababa bamaze okuba nga banyirira? Bannange abaana ab'obulenzi, abavubuka mweddeko. Bw'oba omanyi tonnatuuka kwetongola, tonnakula, toggyaamu mpale. The same time naawe omwana ow'obuwala, toggyaamu mpale ku musajja atalina wuwe. Kubanga kati kuba mupikicha ebiba bigenda okuva mu kujjamu empale obimanyi, lubuto ndwadde ogenda ddukuliza wani ng'omusajja oba mweyagalidde mu bisiko. Naye nga bakayise Nsobedwa, kansuubire nti bannange mu Nsobedwa tufunyeemu ebyokuyiga bingi. Omanyi bagamba ebirungi biggwa byokya, naye nga n'Nsobedwa ssaawa yonna tumufundikike.